manya ebiroto n'amakulu gaabyo osobola okwetereza. Leka kugayaalirira birooto. Waliwo olugero olugamba nti akula y'alaba. Kati ebirooto bye waloootanga luli ng'oli muto, he kasita okula n'ofumbirwako banoowasaako banoozaalako bikyukamu. Buli birooto by'ofuna byonna mu maaso biba bijja kuleetera obuzibu era biba bya nsonga era biba biyinako kye bitegeeza. Akati omwami ono agambye nti yaloose ng'alaba ali mu paliyamenti naye nga waliwo omusango ogugenda mu maaso naye ng'agenda oguwozesa tannaba kutuuka. Bagenze okulaba nga balaba emmese mu kasonda wali kati abaabaddemu ne batandika okugigoba. Omwami ono agambye nti emmese eyo mukudduka mu kwetaasa yabuuse n'emugwa ku kibegaabega kyokka n'emuyingira n'emubuliramu. Omwami ono agamba nti yagenze okukyuka okutunula emabega nga waliwo omukyala afukamidde emabega awo. Omukyala afukamidde emabega awo akati lwakuba akazeeko awo nk'erabidde agenze okulanga alaba waliwo omukyala afukamidde emabega awo kandabe akazeeko akazeeko kuba njagala malireyo ddala ekirooto kye bulungi mbutereevu bwakyo. Yagenze okulaba nga waliwo omukyala afukamidde awo ne wayitawo akaseera katono kati ate yagenze okulaba nga waliwo enkoko eya kivuuvu omukyala yadde afukamidde mabega we kati yagenze okulaba nga waliwo n'enkoko eya kivuuvu kakati kamunyonyolo n'omwami kati akati omwami ayina obuzibu emisambwa mu kumubanja gyamukuba n'eddogo gyafuukamu eddogo kati ono omwami asobola okukwata eddogo nga terigenda. Omwami ono ateeka okuba ng'olunyiriri lw'abajjajjaabe balina olulyo olunyalwanda mu lunyiriri lw'abajjajjaabe emabega kyatasobola kumanya nga ne kitawo ateeka okuba takimanyi. Ono omwami mucwezi waliwo ekitundutundu w'olabira emmese ng'etegeeza lubaale ekyo kibaawo wadde ng'oli muganda wadde oli mudokolo wadde oli mugisu oba oli mu Tanzania oba oli mu Nyankole waliwo w'olabira emmese ng'etegeeza lubaale obwo nabwo bubaka. Kati ne wabaawo w'olabira emmese ng'etegeeza nti oli mucwezi eyava ku nkingizi za Burundi. Kati ono omwami talina kirooto kiraze nti yava Burundi naye ate ekirooto kye kiraga butereevu nti jjajjawe mu kujja muno ava ku nkingizi za Burundi jjajjawe waddenga waabika bino oba yesensamba ndowooza naye ayina omusaayi ogulaga nti jjajjawe mucwezi munyoro yava bweru wa Buganda era nga sinakindi ateeka okuba alimu enkingizi oba embalama za Burundi oba Burundi munda ye emmese ebuuse n'emuyingira emmese eraga ggwanga lye. Ekintu kyonna bwe kikuyingira kitegeeza nti ggwe kyo. Omusota bwe gukuyingira gusobola okuba gutegeeza amayembe tugambe jjembe lubowa kuba amayembe gatambulira nnyo mbye warula. Omusota guyinza okuyingira nga gutegeeza nti musota gwa Naalongo mu buddo obwo bw'omaze okulaga nti oyambaddwa omusambwa gwa Naalongo okitegedde. Omusota guyinza okuyingira nga gutegeeza nti olimu ekitundu ky'obulongo. Amaanyi g'okuyingira gaba gategeeza nti oyambaddwa ekitundu ky'obulongo okitegedde. Egundi ekkapa eyinza okuyingira n'ekubuliramu nekitegeeza nti otuddemu amaanyi g'amayanja oba engo. Kati emmese ebuuse n'egwa omusajja ono ku kibegaabega n'emuyingira ekiraga nti ayambaddwa amaanyi g'emmese. Kyokka kijja kitya okuba nti lubaale ono yafuuka ddogo
nti baba de mu parliament nga waliwo musango kugenda maso. Kitegeza omukulu ono abuzize kibuzo kino emabega bajjajjabe bazze omusango mu lubaale, ngeri y'okumusuula, ngeri y'okumwegaana, ngeri y'okumwesamba, ngeri y'okumwejjako n'obutasamira musango. Omusango oguli mu parliament kati guvunaanibwa omwana ono aliwo w'omulembe guno sensamba. Kyokka omusango gugenda okutuula oba olina obulumi bw'oyitamu, sina kindi baba akukubye oba ng'oli mu kkomera oli musibe. Kati awo olubaale wayingira ekitundu ky'eddogo, kati ono omwami aliko ekitundu ky'eddogo naye ng'eddogo lino siddoge bulozi, siddoge bulozi, okitegedde? Siddoge bulozi. Eddogo liva ku mukyalo ono afukamidde emabega yonna alongo ayitibwa Nnyabulezi. Kyokka Nnyabulezi ono agenza okukyuka mu kuyandaya nange emmese emuyingidde ku kibegaabega, n'asanga emabega omukyala ng'afukamiddewo. Nnyabulezi amugamba, ntereeza nkuggyeko ekizibu ekyo. Ono mwami oba agenda okutereeza lubaale oyo alina okufuna enkoko eya kivuuvu, y'enkoko ennyolo, enkoko ennyolo. Omulundi n'omunyalwana nga badde beekolako ngo n'obayisaako enkoko tebanaabira ku jjirikiti. Kyokka amabala g'enkoko zaabwe zibakolako nga bazeeyisizzaako zibaamu kkala enzirugavu ne kivuuvu, okitegedde? Z'enkoko ezivumula ebiteega obulwadde bw'ebiteega. Kyokka ono ebiteega by'alina si biroge, ebiteega by'alina teri muntu yakeera nkya kumuloga, wabula bajjajjabe banyiivu. Kati ono tasobola kukiira nkya n'ateekawo bintu bya lubaale ne bimukolera butereevu kubanga akyalina ekitundu ekinyiivu. Ono omusajja lubaale yamunyiigira ate teyanyiigira ye, wabula abaamusookawo bazze basondereza obusungu okutuuka ku mulembe gw'ono omwami. Ono omwami waba agenze butereevu okutereeza empewo tebikola makulu, ne bamuteerawo ebibbo n'abifukamiramu tebisobola kuyitaba, ne bw'afukamira asaba emikisa nga yateekawo ebya lubaale tasobola kukyusa mbeera. Waliwo ekitundu ky'obujjanjabi kyalina okusookerako. Omusawo yenna gy'oliraga ssebo gwe okutereeza oba okubaako byakkolera asooka nga kukwambulula. Omwambulula ogwo gulina okubeeramu ettaka ly'ekiswa, ttaka ly'ekiswa lye likola omufulula, okitegedde? Mulina okubaamu amazzi g'omugaga kulukuta, mulina okubaamu amazzi g'empompogoma, amazzi agerembese mu kiti, okitegedde? Mulina okubeeramu omwenge omuganda. Kati ekyogo ekyo ne balyoka bateekamu eddagala erigenderamu ne bakunaaza nga beeyambisizza enkoko. Kyokka jjukira oli mucwezi wadde nga gw'omanyi oli muganda naye ekiroto kyo kikuloopye. Abacwezi tebabuuka musaayi, enkoko eyo terina kusalibwa. Enkoko yalina okuyisibwa ku mitwe emirundi mwenda, n'ekuyisibwa mu bulaga emirundi mwenda, n'ekuyisibwa mu nkwawa ng'ogaziza emikono emirundi mwenda, ku kkundi mu lubuto emirundi mwenda, n'ekkirira wansi n'ekwambusibwa paka mu busajja bwo, n'ogiwandulako eddusu n'ogitala egenda nga nnamu, okitegedde? Emmese okukuyingira kitundu kya bulabe, oba emmese okubuuka n'ekugwako kitundu kya bulabe. Emmese okugwako eryo bbala obwo bulonde, emmese ebadde kuba mweso nti gwe walondebwa, gwe otudde musango, okitegedde? Omusango ogubadde mu parliament gwe gwe bavunaana, kyokka si gwe waguzza. Bali abaakusookawo abeegaana lubaale abaamusuulaganya, abaagaana okubitereeza abaamusuula ne bamwesaba ne bagatta eri yaakola ebyo, bo baafa dda. Kati emizimu egyo mu kugiwozesa gwe gwe gyawaayo eringa saddaaka, gwe muwongi. Gyagamba banne temututta, banne temutukuba, banne temunkola bwe muti, banne ye munsonyiwe, ate ng'amaze okuva mu bulamu bw'ensi eno n'awaayo gwe. Kati emizimu giri bulwe gigenda mu parliament nga waliyo emisango egigenda okuwozesebwa, okitegedde? Gwe mulya mmere omulamu ali waalina okukola bye bataakola. Abaagaana abaajema bye bataatuukiriza gwe olina obituukiriza. Kati eri gwe oweebwayo, kati ensonga lwaki lubaale akola editing nga gwe olaba firimu eyo,
gwe mulope gwe mbwanje rugono onyezebwa ne bono dukire bulaya ne bono okolote ne bono ezika mu kinya ne bono gwa mutoyi gwoli misange ejo gwoli nokole no kuonsi emizimu ejo jibavuna na mbutalabika ni gisobola okuteebwa choke mmese neraga gwanga lyo emmese no teraga lubale ebirote ebirage mmese no nti olota lubale bwebiri oshitegedde twali bade tugame mmese ne kuyingidde ne tukugama tuyo mama nabuzana na ekyo si kituufu emmese bwe mazo kuyingira ku kibegabega nola bo mukyala afukamidde mabego yo nyabulezi emmese okukuyingira kyambalo ekikulaga mundayo gwani mundayo yambaddu abachwezi naye abatudde ku mbalama za Burundi oba mu Burundi munda waddenga gweddira ekika ne kitawo ya gamba tuli baganda tweddira kika oswaddi kati nze mankubulidde ebintu ebiriyo waddenga tompadde sente byotalisiimuula muli bachwezi abachwezi be bakozesa enkoko ya kivuvu mikolo gyabwe okusinga enkoko ya Kabaka ndawule bamusesere ate enkoko ya Kabaka ndawule ndale bamukongole era mukongole asobola n'okukola ku mikolo gya kiwanuka he okitegedde enkoko mukongole ye enkoko entayirire era ye enkoko eyambadde entalabuusi enkoko yandawula ya kyama n'ensesere ye enkoko eyebyoyo ebyamaggwa ye enkoko yandawula emaliriza emikolo mukongole takola mikolo gyandawula wabula ensesere ekola emikolo gyandawula ensesere ne mukumala abalongo bandawula ensesere yekola emikolo wabula mukongole enkoko mukoko yandawula era asobola okulagira n'ogirunda naye mukongole tamala mikolo gyandawula nsesere yemala emikolo gyandawula era n'enkoko mukongole yakiwanuka naye mukongole temala mikolo gyakiwanuka wabula mukongole bakulagira girunda bulunzi okitegedde enkoko emyufu empango bensera yekola emikolo gyakiwanuka n'ebirala bingi bimwetaaga okumanyaako enkoko enzirugavu zigizigi ya Kabaka bulamu enkoko enzirugavu zigizigi ng'erimu ebyoyo ebyeru ya Kabaka bulamu mu katundu akakizza embuzi enzirugavu zigizigi ya Kabaka bulamu kyokka embuzi enzirugavu zigizigi ng'erimu akabala akeeru mutwe oba ewalala wonna ya Kabaka bulamu mu katundu akakizza era ne mama nabine ne bwato okitegedde endiga emyufu zigizigi emyufu bw'emyumyumyu ya kiwanuka kyokka endiga erimu amabala amamyufu n'ekiddugavuddugavu ku mutwe wano ku maaso ya mahinda endiga enjeru ttuku mukasa yabaagi kusabi mu bwakiwanuka okitegedde kyokka omuzimu gusobola okusaba embuzi enzirugavu ng'erimu akabala mu mutwe okitegedde kakati ebintu ebisinga obunyi mulina okubimanya mulina okubyegendereza enkoko eya kiwuguru jjajjaffe bamuya n'agimazisa nsonga mu ngeri y'okuwugulaza abantu naddala omuntu nga wa bizinensi omuntu wa bizinensi ogenze ku musawo osanzeko jjajjaffe bamuya na ku mutwe sobola okutuma enkoko ya kiwuguru nakkolera emikolo osobole okunoonya sente nga buli gw'ogamba nti njagala sente bwezityazikuwa bw'ogenda mu banka bakuwa sente kiwuguru yawugulaza okitegedde nkoko ya jjajjaffe bamuyana ya kyama agivumuza balwadde babeera agenda okusambira ddiiru eyo enkoko ya ddiiru kiwuguru awugulaza kyokka enkoko y'amayenje ya jjajjaffe eddungu n'enkofu ya jjajjaffe eddungu abantu abaluuta enkofu jjajjaffe eddungu yaba akuloosa ekirooto ekyo n'abaluuta mayenje okitegedde mitefana yate nababulira ebintu n'abasulako busozi omanyi munyumirwa nnyo olugambo okitegedde kale nno ebintu ebisinga omunyi mulina okubimanya okitegedde mulina okubitegeera kansubire nti omusajja ono ategedde bulungi ekirooto kye kyaloose kansubire nti okitegedde bulungi emmese zijjira mu bika bibiri emmese zijjira mu lubaale ate emmese zijjira mu kitundutundu eky'abachwezi naddala nga bava ku nkingizi za Burundi waliwo emmese gy'olota nga njeru n'oba emmese gy'olota nga nsolima n'emmese eza bulijjo kyokka emmese enjeru oyinza obutagiroota naye ng'ate oli mulundi n'oloota emmese ekika ekirala wabula ne bakkuba omwesoŋŋono omusajja ebagumuwadde
ono musajja alina okukozesa enkoko eya kivuuvu. Enkoko za kivuuvu ziba z'abacwezi, era enkoko za kivuuvu mu bacwezi zikola ng'enkoko enzirugavu mu kubambulula. Jjukira omuganda wa wano bw'anaabira ku jjirikiti, omucwezi tanaabira ku jjirikiti. Kya bulabe era omusawo nga nakutwala ku jjirikiti alina kumala kukuba mweso kumanya ggwanga mw'ova. Omusawo ayinza okusobya n'akukolako ebintu ebitajja kukola olw'okuba oyogera Luganda, olw'okuba weddira ekika, n'atamala kukebera oba oteekeddwa okunaabira ku jjirikiti oba nedda. Waliwo amawanga aganaabira ku jjirikiti, kyokka abacweza Abanyarwanda banyankole balaalo balundi tebanaabira ku jjirikiti, kubanga te jjirikiti balimalirako emikolo. Abacweza abe jjirikiti balimalirako abalongo, abacweza abe jjirikiti gabuliro lyabwe, era abacweza empewo zaabwe zivuunukira ku jjirikiti. Okitegedde? Kyokka ate omuganda wa wano n'amawanga agasigadde jjirikiti likola obwa Ssewamala. Ssewamala omumala nsonga nti jjirikiti lyamalibwamu buli kimu. Jjirikiti osobola oddimalirako ebintu nga bibadde bikusobyeko, n'ogenda n'obiwummuzaako ensawo bibbo biki nga bibadde byasoba, n'obiwummuzaako jjirikiti osobola oddyeyambululirako, kuba lituddemu obwa Ssewamala omumala nsonga jjirikiti likumalako ebizibu, era lisobola okuwummulizibwako ebintu eby'enjawulo. Kyokka ate bba abacwezi, ate jjirikiti nnyumba yaabwe enkulu, kwe kutudde obuyinza bw'empewo zaabwe. Tebalinaabirako, tebalikunamira, tebaliyambulira. Kale n'ebintu ebisinga bigenda na kubimanya. Okitegedde? Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Akukuume liiso ddene dduna Namugereka Kiwamirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.